kati ate naawe omwavu olina okusaba ennyo kubanga awo si we watonderwa. Newankubadde engeri yabagamba Mungu eyagereka. Nawuliranga obuyimba edda nga bulimba. Katonda eyabawa ye yatuma. Bwe yagambye. Katonda agambye buli asaba aweebwa. Matayo essula ya 7 olw'omusanvu n'olw'omunaana. Buli asaba aweebwa. Buli anoonya alaba. Buli eyeeyanjula aggulirwawo olugi. Kati nga gw'ovaayo n'oluyimba Katonda eyabawa ye yatuma. Aneesinga bw'ogikiika. Katonda eyabawa ye yatuma. Abagagga ku bakyala baffe kwe beetiribooseza. Katonda eyabawa ye yatuma. Naye nga bw'oba tonaweza ssente omukyala oba omwagaza ki? Abakyala booka ssente bakalya. Naye nabasomera ennyiri ne mbagamba omukyala ajjanga ebyokulya weebiri. Yeremiya essula 29 olunyi lwa 5 nti musimbenga ensuku. Muzimbenga ennyumba y'ekisooka. Sooka ozimbe. Naye olw'okuba tuzaalibwa mu background za bwavu na bunaku, weekanga otambula n'omukazi mizigo ne landiroodi n'amukutwalako. Ekimu ku bikyatubulamu kwe kusoma Bayibuli tugitegeere. Omuntu okusinziira ku Bayibuli tateekwa kuwasa nga talina nnyumba na mmere ya mukazi. Yeremiya 29:5 nti muzimbenga enju, musimbenga ensuku, ate era tosooka kuwasa. Sooka omale okulya ku mmere y'omu lusuku omwo olabe nti emmere weeri. Mulyenga emmere yamu, muwasenga abakazi. Abakazi be basemba ngoma zo kikwata. Era bangi abalemeddwa mu bavubuka okuvaayo nga abakazi be bakulemeseza okuvaayo. Buli lw'obanga alina akakwasiza osiiba ng'opoota, wena n'ovaayo ng'olinganga yeggwe semindi. Naye nga yakutegedde wali talina na kye yakoze eky'amaanyi. Nagamba I want 20K. Era nga bw'ozifunye wabula abakazi mukubire Mukama engalo yabawa. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi mu linnya lya Yesu. Usanga omusajja ng'alinga akakamuje. Yenna feesi togitegeera, emikono togitegeera. Naye ng'akasende kakoze olwo olunaku olulamba. Eriyo akateeze nga yeesize n'ebizigo. Kati akateeze talina nsonyi olutuuka bwe pa nga gambirawo nti I want 50K. Akati ng'olyoka ate bw'oba toyina discipline obeerayo n'owa 20K, n'owa 10K, n'owa 50K, n'owa K, ne weekanga ng'olidde ne looni. Osobola okuwa abakazi abakuwa ekintu kyekimu. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi oba amagezi gazze.